Murutalo lwachina na mukaga ulaita President Museveni mu buyinza lwamale miaka mukaga kungabalwana. Much worse than they were under me. Mumbozi ya feyenja ulo ni Nalumu Aleni ngono tumusanze mu makage mundeba bwatandika okukunyumiza olutalo luno gwamma teyagala amale. Twaziyita ngambwe zensekere zembwa z'omunsiko. Tewali gwe zitaluma nga teyina gweti eri embwa. Aleni agamba anti ensekere ezabaluma nga bali mu nsiko size zino eza bulijjo gwe naawe ez'omanyi kiwato ekwata mu lugoye mu kadinda buli awali akadinda ka eruma wano eruma ekiwato n'ogisanga nga yonna olubuto luzimye weruti eddugadde musayu. Yebuuza ensekere zino oluusi zibayitanga embwa engeri gye zaabakwatangamu wabula kitadde ku namutikwa w'enkuba eyabaggwerangako nga bali mu nsiko. Kano akavunya kano ensekere mwezaalira kati buli nkuba lwe yakkubanga n'otoba muno mu kiwato ensekere mwetandikira ofunako olususususu oluvaako simanyi ensekere gyeryo eriva erisooka nezaalula nezikuluma. Ekyokuttira ensekere ku njala ng'akalombolombo mwennake mumanyi bano baakagezangako wabula tekaabakolera olw'ensonga nti zaali nnyingi ate nga nnene bya nsusso. Ensekere ogitulisa n'amalusu ne gakwesomba ng'owuli oyagala kusesema etulika nnene nnyinyi ensekere z'omu ezenjeru ziba nnene nnene nnyo zitera kuba mu mbizi nife zaalumanga bantu. Baakumanga ekikoomi omuliro ne gutyontumuka mu bbanga olwo ne bambulamu engoye zirimu ensekere oba ziyita embwa nga bwe bazituma mu kiseera ekyo ne batandika okuzikunkumula mu muliro olw'okuba tebafunanga budde bwa kwefuuyira. Twakumanga omuliro ne tuddira olugoye ne tuluteeka ku muliro ensekere ezimu ne zikunkumuka ng'era bw'oluzzaako ate tetulina ngoye ng'amagi gaalula gweyo muzeeyi mu mugamba jjukira embwa. Mu baalumwa ensekere zino Aleni atubulidde nti ne kabwejungira yennyini 001 zaamuluma ne zimufuukula n'omubiri. Aleni embeera y'olutalo aginyumyanga lutabaalo kuba n'amazzi gennyini ge baanywanga bw'agakunyumiza ha Mukama Katonda. Twasenanga amazzi mu bisenyi gava eri ku lusozi eriyo empitambi eriyo abafudde buli kimu ne gakulukuta ne gajja mu kisenyi wetwasenanga amazzi olina okugafumba ogafumba ne geesera n'osooka n'oggyako ekyovu ekirimbye bwekiti n'oddamu n'ogafumba n'okiggyako n'olyoka ofuna amazzi g'onoonya obeera omulamu wadde gaba tegatukula naye ng'ogafumbye obuwuka bufudde. Kyokka omulwanyi ono Aleni awadde abavubuka b'omulembe guno amagezi obutawanuuza ntalo okuba emibiri gyabwe minafu egitasobola kugumira mbeera ya lutalo nga bo gye baagumira. Balina ebirwadde bingi abasinga balina ku ddagala nze ndaba ndi mukadde ngenda mu 70 naye abavubuka bonna balwadde tebasobola owamakerera we ganaakuggwako oba osigadde kolaki. Mu ssaala za buli lunaku Aleni z'asaba Katonda ayagala okusisinkana omukulembeze w'eggwanga abejjukanyemu mu mbeera y'ensiko era amutegeeze nti embeera gy'awangaliramu mu kiseera kino si egwanidde okuwangaliramu omulwanyi nnamige nga Aleni. Wakimanya sente zange zonna zaayonooneka mu lutalo ate omwami bwe yafa omukyalo ow'empita buli kimu n'akikwata nga bwe wabalaba mu nnyumba nga waliwo bwe bampisa. Bwebatira bwebampisa. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.